Uganda Besigye mumujjukira? Yaliwo. Mukakasa yaliwo. Nakati akyaliwo naye amaanyi matono. Kibulamu. Weewaawo kibulamu. Tulamusa ku bantu ba Katonda bonna abafu n'abalamu n'abagenzi abatuva ku maaso nga tetukyabalaba ku TV yadde ku radio. Tusaba Mukama Katonda emyoyo gyabwe agiwe ekiwummulo eky'emirembe. Tutandika n'eziza bafana. Oyo yafa n'amalaalo gaatulula. Fikifa Maika. Oyo yakafa n'okuwunya akyawunya. Liri Pazo. Oyo yafa omuzimu gwe gubungeeta. Walukaga. Ali mu kkoma essaawa yonna akutuka. Katonda kitaffe tukuleetedde omusajja afuuse olukokobe ayogera ebinyiiza era ng'atunula binyiiza byereere kyokka ffe tetumulinaako buyinza wabula gwe Katonda omunyankole tumussa mu maaso go omulamule mumuleese omuwawa bino kyekyo ddala ffe tuzze n'omuwawabirwa nga ye musajja mukulu taata Fresh Kid. Akomererwe. Taata Fresh Kid oli muntu mukulu tukuwa ekitiibwa tukulabira mu bintu eby'enjawulo tusinze emyaka n'ebyokola bya kyana kito tuvudde tukugambeko. Akomererwe. Lwaki oyagala okufiiriza omwana gwe wakere nkyane weezaalira nga wuwo ku bubwo osigama nti oba bamukugabira bugabizi lwaki wagala omuyisanga masiikini. Akomererwe. Otunula ng'akasajja akalogo feesi erabika bubi oli kalogo ddala sikirwa kisimnasonga kisikutowooza bwe ntyo feesi yonna nerabika bulogo bwereere. Akomererwe. Obutayagaliza bukujjudde ne bw'otulula butunuzi bw'oti omuntu afutunira butunuzi namanya nti ontayagaliza lwaki toyagaliza omwana gwe weezaalira. Akomererwe. Omuzimu gw'obwavu gukuli bubi gukubungeesa olaba omwana watandise okwesusunkula agenda okuva mu mbeera mu wamuteeka olagala omuteeka mu mbeera gyonna okubeeramu. Akomererwe. Ewasoma kati oyagala embeera ze ez'obutasoma zibeere ku mwana wo ebikolimo byolina eby'emirembe n'emirembe bitambulire ku mwana emirembe n'emirembe. Akomererwe. Ebisiraani by'ofunye mu kulingiza abakazi ng'obasiiga cutekisi bikutambulirako oyagala bijja gy'obijje obiteeke ku mwana eyazaalibwa. Akomererwe. Musajja kattukazza musango ky'okabonereza obwenkanidde oyagala amaalo go gonna gonna g'otunze nago ebyo byogenda obungeta nabyo obiteeke ku mwana. Akomererwe. Maama w'omwana oyo yatutenderanga bw'otayenze neeya n'ozunza buzunza ebitundu bye by'ekyama tebitudde bibeera mu kubungeta bubungesi tojja bibungeseza ku mwana kakkana. Akomererwe. Kunamira dde abakazi b'osiiga cutex ndowooza bye bisiraani bigenda bikumalako emirembe okutegeerako si kungi muntu gwe. Akomererwe. Omwana omwagaza ki lwaki oyagala mumalako emirembe omulondodde buli wamu n'ogenda ng'omusajja weeyita ki musajja mukulu. Akomererwe. Naawe wennyini maama Fresh Kid onenyezebwa nsonga ki yakunaawula okwagala akasajja akalingaako ekimpemempeme ekiwedde emirimu. Akomererwe. Oba munoonya abasajja ate temunoonya abantu abategereka n'ogera wesiiga kampowooka akagenda okufiiriza abaana. Akomererwe. Vaayo weetonde. Nze taata wa Fresh Kid neetonda nti gunsingidde ddala nyonoonye nnyo mu kulowooza mu kukola ne mu butakola naye nammwe munsaasire oyo mwana wa ntumbwe zange mwagala alinnye ennyonyi nze nsigale wano nga nkanula amaaso ssebo maneja Francis awomerwe futa nga nze ndi mu Cutex nvuya kale musesa naye kati mboneredde okumanya mboneredde mulesa agende era nteeka omwoyo gwange mikono gya Piraato. Bw'obanga taata wa Fresh Kid ovuddeyo bannayuganda n'otwetondera ffe tukusonyiye ne tubadde konsandi ya biti ffe twagala kujjako obuvunaanyizibwa bwakwa nti Fresh Kid mwana wo gw'omuzaala naye katwegatte wamu n'ejjeri abizonto katuyimuse amaloboozi gaffe mu bbanga nga bwe tugamba nti yeewaddeyo musajja yeewaddeyo kufiiriza omwana gwe yeezaalira ye n'atidde ne buzaalwa ky'amagezi matono mu basajja abamu ono mwana wa kuyimba oba weetugawedde kanyize nekechwachwana nnyo mbukagalanako kulinnya kunyo.